Lukwago atubye. Mbalamusiza bannange, mbalamusiza nnyo nnyini mwenna. Sijja kubebaza mirimu gye mukoze. Bannange mwenna ab'omu diaspora naddala abawangalira mu kibuga mu Greater London. Emirimu gyonna nga bwe gigenda maaso, petition egenda kubeerawo, gyonna tugenda kugikola. Ab'omu mu America nga namwe mupulaninga definitely bwe kigenda okuba. Bannayuganda bannange, president akyali mulamu. That is the information I have. Wabaddewo information etambula eggulo. Waliwo abantu abavuddeyo ne baquestioninga muganda wange Lumbuye. Bannange, nze siri mwogezi wa Lumbuye, naye Lumbuye nkola naye. Njagala muwulirize ekintu kino. Siri speaker wa Lumbuye. Lumbuye tukolidinga somewhere somehow, naye Lumbuye is a freedom fighter. Lumbuye omulimu gwakola abasinga temusobola kugukola. Era sebo Lumbuye big up. Lumbuye bwavaayo wano ne MC Nomani nambe bavaayo. Omanyi problem gye tulina eryeji. Nti omuntu wajjo kunenya. Ojogenderere, especially nganzo omusajja awangadde mu relationship, musajja omufumbo. Bwe nyomba ne mukyala wange, era kintu kino njagala mukiwulirize mwenna abalina abakyala, abalina abaami, abalina ba boyfriend. Bw'oba ogenda okuyomba n'omuntu gw'obadde naye, bw'oba oyagala okuyomba n'omuntu yenna, sooka ojjukire mu birungi bye yakola. Lumbuye bw'avaayo wano n'ayogera ekintu ne kituukirira, mwenna nga mugamba haleluya. Okitegeera? Lumbuye bw'avaayo wano n'ayogera ekintu ne kitatuukirira nga kye yabadde ayogera nti Bobi Wine baagala kumutta bla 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 bla. Bannange, temumanyi bwe tuvaayo wano bwe tuwogera bantu bameka batuwuliriza. Oyinza okusanga omuntu ali ku ssimu ye bw'ati n'erinnya lyalina wano ku Facebook lyandabira nga wallahi yateekamu fake account ya fake name ng'ali behind closed door, tasobola kuvaayo n'ayogera kubanga agamba mbu ye tayagala kuteeka nze bannange saava mu ggulu n'engwa. Nomani teyava mu ggulu n'agwa. Lumbuye teyava mu ggulu n'agwa. Naffe tulina abantu baffe. Era singa ffe batukwatako bayinza okutukuba emiggo. Va ku miggo. Alina byona gyali Hamani. Temumanyi kibiriko. Naye omuntu bw'avaayo n'ajja wano n'ajja live n'ayogera information gwe n'ogikubamu ebituli n'ogamba oyo propaganda n'ogamba abo tebamanyi kwogera n'ogamba abo sibawuliriza. That's your business. Nze I will continue to share Lumbuye's video. Nja continuing okusharinga Nomani. Nja continuing abantu mwenna abajja abampereza message mwenna. Ataba nja bakeepinga. Naye Lumbuye bw'avaayo n'agamba nti Bobi baagala kumutta. Oba Bobi bakoze plan egendo mutta. Prevention is better than cure. Lumbuye has prevented something. Owulira? Lumbuye has munira kukaton. Maima, please, everybody, can close that door. Ostegera. So, waliyo omuntu avaayo nojja wano n'omugamba sharinga video eno n'agaana ogisharinga nojja wano n'omugamba najja n'akubamu information yo gy'omuwadde. Ostegera. So, we are not here okwogera ebintu by'oyagala. We are kubanga compiling up information eyo. Lumbuye agenda najja n'ekitabo temumanya ababa waliwo abantu abamuwa information ba keepinga waliwo abantu abatuwa information betu keepinga abamu nga mukola nabo
abamu nga baganda bammwe. So please bwe muba mukola ki o doubting information ya Lumbuye, please don't turn up. Bwolaba nga Lumbuye azze okwogera, I'm not his spokesperson. Nenze ndi concerned because Lumbuye ebintu byayogera njagala bagamba same applies to CNN, Al Jazeera, simanya NBS, simanya yobubu bukedde. Kati njagala bagamba tuli mu kalulu ko bwa meya nga BBS Terefina eyoyo katikiro wa moyo BBS Terefina reporting za akalulu ka meya okusinga n'akalulu kafa Kyagulanyi. Okitegeera? So please bwe muba muvaayo wano nga mwesimisa abamu ebinnyo mboyo Lumbuye ya ateeka abantu ku bunkenke, ateeka abantu kuki, please gwe togenda ku bunkenke tannakuteekamu muguwa. Lumbuye is doing a job whereby nobody kumwe mwenna temumanyi Lumbuye yavaawa okutandika okukola ebintu ebyo, temumanyi effort kijja ateekamu okubeera nga afuna information eyo. Lumbuye wano yayogedde mwaba munenya. Lumbuye yayogedde ggulo n'agamba nti High Court judge oba akulira oba director of public prosecution oba bagenda kukyusa abalamuzi nga NTV tenaba kugogera amawulire ago. Lwaki temugenda ne muwa credit nti Lumbuye yaleesa amawulire ago? Wallahi nkirabyeko wano ku website ya ku Facebook page ya NTV nti bagenda kushiftinga ba judges abamu. Okitegeera? So please bwe muba mudawutinga information yaffe, we are better off ne tubeera n'abantu babiri nga batulaba. Naye ffe kye tuwogera ebintu ebisinga bibeerawo biba bigenda ku happeninga kubanga abantu abatuwa information baba baagala ku happeninga. Kakati video etandise nsaba muntandikire njagala muntagingire Noop legal team ba Kanso wa Mary, Kanso Katana, Kanso Mwadanku Nyingi, Segona, njagala mubantagingire bonna basembere wano musharinge video eno. Bannange njagala bagambe Uganda olunaku lumu Lumbuye twali ku ka video ako ka saturating ne kagenda viral. Lumbuye yavayo na ngamba nti ko Jomugezi bobo oyagala Uganda eneterere waliwo abantu abayina okufa. Njagala muwulire ekintu kino. Twavayo wano ne Lumbuye alina ekintu kyangamba twali ffenna wano. Nangamba ko Jomugezi bobo oyagala Uganda eterere waliwo abantu abayina okufa. Ne mugamba Lumbuye ngeyo statement eri amaanyi nnyo. Nangamba ko Jomugezi Rwanda eyo gyolaba bat slaughtering abahutu. When Ireland went today, aba Irish balwana n'aba British. Aba Irish bavanga wano ne bagenda across the gundi, across the Irish Sea, ne bagenda Manchester, ne bagenda ne ba bombing abangereza. Ghana baslaughterlinga abantu. Wallahi it is the very same thing. Waliwo abantu botunulire Uganda, waliwo abantu bemugendo okulaba nga bakozesezza Bobi Wine ono bamukozesezza okwachivinga be baagala. Kakati njagala kubuuza Kanso Segona, where do you get the audacity okugende wa Kabaka? Kubanga ye Kabaka temumulaga. Mayega bwoba oyogera gwoyogera toyambadde maski naye Kabaka yebwa kwegamba ye Kabaka alina obulamu bwa nnyanya. Bannange muntambulize video eno. Mayega bwoba Kabaka avuddeyo okwogerera eggwanga ye Kabaka mumuteekako bimaski mumuteekako ebiglasses mukweka ki? Na bwe muba omusajja mwamutta nga mutubuulira nti omusajja mwamutta therefore nekyo ne tukimanya. Kanso Segona wagenze wa Kabaka
gwagenze wa mayega ng'ogamba nti nno bakoze bulungi ne balonda abantu. Mayega osobola otya okutuuza ennyuma yo ng'omwana wa Nambi ali wali wallahi bamuganye okutambula. Mayega gwe n'otuuza ennyuma yo. Mwenna Kanso Sseggona kyembadde nkusuubirako. By now Kanso Sseggona omanya amateeka okunsinga. Kanso Sseggona by now okimanyi njagala muwuliriza akantu kano bannange muntagingire Kanso Sseggona oyo. Waliwo article number 57 egamba challenging a presidential elections. Bwobo challenging ebyavudde mu kulonda. Mwe mulowooza Museveni lwaki asibye Bobi Wine okubanga teyeetaaya. Nva kuwogera n'abantu abali close ku Museveni bakimanyi for 100% sure bakimanyi nti Bobi Wine yawangula Museveni mu kalulu. Chovola banga Museveni agenda kusiba Bobi Wine mu house arrest paka nga amaze okulayira. Kakati mumubadde kimanyi ate bannange gukazigwe gukadaaga gwa amazima ga Katonda mugulu gukazigwe gwotulabizze ennaku. Bannange njagala bwe mulaba kadaaga oyo mukyala mubi mubadde mumanyi nti ennaku z'okuchallenginga petition a presidential gundi muzikibadde mukimanyi nti bazikendeeza. Mubadde ekintu ekyo mukimanyi. Ever since lwe ba declaring anti Museveni winner mubadde mukimanyi nti kati luno olunaku lwa 7 tumulayo ennaku ezi. Tumulayo ennaku 3 era mweze ennaku 3 ezo njagala mu sharing video yange eno Museveni bw'amanya nti ennaku ezo 3 zimaze kugwako agenda kwerayiza. N'ekirala Museveni kyalinze okwerayiza alinda results ze ziri bazitwale mu government gazette. That is what he is waiting for. Nemwe banligo mwe baloya banupu muchichi kye muliko. Bwe wa Museveni yaggalawo kooti mupairinge kooti mupairinge omusango guno mugutwaleyo abamawulire wakiri records zibeerewo nti mwakwata omusango ne mukola ki naye munnamwe bamusibye kubanga bakimanyi bulungi for sure nti Bobi Wine bw'abeera nga alya butaala wallahi ajja kulumba kooti. Kati which means Bobi Wine bw'aba taliwo there is nothing that is moving. Kanso Katana bwe wali oyogera ne Al Jazeera wagamba nti eri last declaration form ogenda kugisigninga with the petition, meaning nti mugenda ku petitioninga omusango guno mugenda kuguwaayo. Naye kati Kanso Katana bino obimanyi n'okunsinga kubanga okimanyi nti challenging a presidential elections kugamba nti any aggrieved candidate may petition the Supreme Court for an order that the candidate declared elected as a president was not valid elected. Akokubiri ne kugamba nti a petition under subsection 1 shall be in a form prescribed by the Chief Justice under subsection 11 and shall be lodged in the Supreme Court registry within 10 days after the declaration of the election results. Kanso Katana, Kanso Mwadanku Nyingi, Kanso Wameri, Mundi bintu bino mukimanyi nti okuva Museveni lwe bamulayiza mulisigazi muyine ennaku within 10 days ng'ekintu kino mukipetitionize mukitutteyo. Kyovola banga ye Museveni yageziwala n'agamba nti kankwate Bobi Wine muteeke kwa house arrest. Kubanga Bobi Wine yakuba Museveni akalulu flat. Kati mwe mukola ki? Louis Rubongoya, what are you doing, my brother? Mwagala kungamba nti koti za Museveni temuzesiga this time temugenda kuzesiga. Lwe mwali mututto omusango gwammwe okuwaaba omusango ewa Kibalama ogwa Nuupu bakkirize nti Nuupu mwe mwagifuna mu butuufu olwo koti zo mwazesiga.
Chichiche muliko. Mulina nnaku 10. Era kagundi akokusatu ne kakugamba the Supreme Court shall inquire into the determined shall inquire and determine the petition existence. In kati we mumala omusango ogwo gutwalayo. Supreme Court yejja gukolako within 30 days. Newe muna fairinga njagala okugamba be muna fairinga within these 10 days bwe mune fayo kubanga ye Museveni kyagenda okukola agenda bwamala okumala zine nakwe 10 nga Bobi Wine amuta bwamala okumuta bwe muvayo ne mukalambalira ku street wallahi bagenda kubakwata baba charging treason. So abantu ba NUP legal team wallahi ekintu kye muliko si kirungi. Kiki kigenda maaso Joel Ssenyonyi muganda wange. Louis Rubongoya kiki ekigenda maaso. Yulira Zebra gundi muleme kwesiriwaza Kyagulanyi alina bavaisire. Kyagulanyi siye muwabi. Kyagulanyi alina bavaisi, alina Mathias Mpuuga, alina mukyala gundi owe omwankole, alina ono womu Eastern Uganda, va ku mukyala Zedriga ali mu kudduka. Muleme kugamba nti nno gundi ye muwabi yekka. No, that's not the case. That is not the case. The lawyer wamanga boba tugambye ne ba lawyer basobola okuwaba. Lawyer can represent you. Lawyer kitegeeza aki. Lawyer can represent you. The lawyer can stand for you. Leba mule banange mbabuulire bwe muba njagala okubagamba abantu be Uganda. Ekintu kino bwe mubate mu kisobole. Njagala okubagamba Kagame gwe mulaba Kagame baamulumba mu America bwe baamala okutta Rwigema. Njagala kubagamba how serious we are eno mu diaspora. Kagame bwe baamala okutta Rwigema Rwigema baamunona mu America yalina ku misomo. Ne bamuleeta ne bamuti bwe mubate munsobole bintu bino mutubuulire mu abantu abali gundi. Mpulira complaints za amanye zigenda maaso. Sikwegamba Bobi Wine wabataliwo, there is nothing that is happening. Banange spirit z'aba Franka zigenda kubeera zitya. Emyoyo gy'aba Yasini Kawuma gigenda kubeera gitya. Bwe tudda mu kuzannyira ku kintu kino n'okupetitioninga kubalemye. Kiki kigenda maaso? Kiki kigenda maaso? Ebintu bino bembate mu bisobole. Fe tugenda ku petitioninga ku international kubanga kyenjagala obbagamba. Tubawadde time eri mu constitution. Kubanga mwe mubadde mugamba ate amama Mbabazi bwe yajja n'akomawo time yeeyongerayo. Muine ennaku 10. Ennaku eze 10 mu muzirema. Kyovola baye Museveni yagambye yavudde ne mu ggwanga. Yagenze ke Southern Sudan. Avudde Southern Sudan kati ayina ensi gyalimu eyo mu Afrika awo. Okumpi alabe bigenda maaso. Kubanga babadde bayina ekyeba naye ekisinga okunyiza yemmwe ba Council Segona Honorable Mathias Mpuuga ngoli quiet. Honorable Mathias Mpuuga kiki bwe bakubira amasimu temugakwata. Kiki kigenda maaso? Bwe bakubira amasimu temugakwata. Mulabira ddala nti muli bize nnyo. Huno Honorable Mpuuga mugezaako wano tasobola na kugikwata essimu yange.
tasobola kugikwata. Wuno kwali tasobola kugikwata. Essimu yine evuga tasobola gikwata. Ana mmwe nga mukoze bubi Kyagulanyi. Nga mukoze bubi Kyagulanyi. Kyagulanyi wallahi ayise mu Kyagulanyi ayise mu migundi. Mukoze bubi nnyo. Mukoze bubi nnyo. Muchukoze bubi nnyo. Mbabuuza lwaki temu petitioninga musango guno? That is my question. Honorable Segona Sebo ne bakubira olaba kati nkubidde empuga yaganya okukwata. Kati olowooza Segona yasobola ogikwata. Segona tasobola kukwata simu. Tasobola. Mwe muli bakabi nnyo temusobola kukwata masimu temusobola. Temusobola gakwata muli bakabi kati muli bakabi. What's going on? Baba no ba member of parliament ba mwe mukedde ku machane mulonda. Kati muna Uganda gwandaba naddala gwo mu diaspora. Uganda is subscribing ku United Nations. Uganda is subscribing ku International Committee of the Red Cross. Uganda is subscribing ku every eina we subscribing. Therefore, Uganda is subscribing ku East Africa, ku the African Union. Kati ffe banna Uganda abali mu diaspora tugenda kwekolera ku kintu kino. Kubanga mmwe kye mwali mwagala mwakifuna. Muli awo mutudde njagala okubagamba bwe baali rizinze results zo mu Buganda Museveni yabateza akanyeebwa. Museveni bwe yabateza akanyeebwa results ze yasinze okuririzinga mwenna mwe yabagambye mwamwangudde mbu mwawangudde mu Buganda. Kati mwenna mu jubilatinga. Segirinyo ova ku One TV ova ku TV eno simanya oli ku Spark TV simanya ne Spark TV bawadde gulikisine kwegama mukiraba nti kino eno buludani. Kyetubasaba mutulage wawe muyimiridde. Kye tusubasaba. Ate njagala okubakakasa. Twavaayo wano njagala okubagamba wano. Ne tubagamba nti Uganda eyo nga twagala eterere. Uganda eyo nga mwagala eterere njagala kano mukasalemu mukanterere. Uganda eyo naddala kati ate kati Uganda mugenda kulaba bwe tugenda okubonaabona. Uganda wallahi we tukkiriza kati Lukwago wuya alidde obwa meya. Lukwaga alidde obwa meya. Then Lukwaga ababadde bamukubira akalulu ababadde bamukolera mission ze ababadde bamukolera ziddate game Alan Sewanyana obaddemu. Alan Sewanyana obaddemu era Alan Sewanyana wano wavaayo n'ogamba nti goli munene nnyo. Ne Alan Sewanyana njagala okukupromising ekintu kimu. Mwenna ba member of parliament mwenna abayiseemu nga muli ku kadi ya Nuupu. Mugenda mukusaininga memorandum of understanding nti akalulu ke mufunye obwo bwa parliament bwe mubufunye through abaana be basiba. Njagala okubagamba mwenna muli eno mwegwambifuba. Ne wallahi temumanyi baana bwe basibira Kalangala. Temumanyi baana be basibira Mbaale. Temumanyi baana be basibye be basse be bakoze buli kimu. Ate ekintu kino navayo nenkibagamba njagala onsharingire video eno. Museveni nakugamba navayo wano nenkola post ne munvuma.
ne munvuma ne mbagamba mmwe Museveni agenda ku making sure nti asembeza aba MP ba NUP era Museveni ayinza okukozesa ba member of parliament aba NUP okubeera nga Kyagulanyi wansi njagala kino mu kinootinge Museveni agenda kukozesa ba member of parliament sina kindi kati ebisabo bya ssente byatandise dde okutambula kubanga buli muntu gwe buli member of parliament gwe tukubira essimu tafaayo ali a dreaming high kati alaba emmotoka kye bagenda omuwa alaba allowances ze bagenda omuwa alaba buli kichemu ekye bagenda omuwa nammwe abaana kino mugenda kunsonyiwa ngenda kugoyingako Samoya Sheikh Muzata Allah akuwejjana Sheikh Muzata alani akuwejjana I mean Allah akuwejjana wavanga wayo n'ogamba nti ffe abasiraamu tetwasomanga ffe abasiraamu okutufuulanga ba deputy simanyi okufuukanga bakisi kati Sheikh Muzata edduwayo Allah yagizzeemu Nupu abantu be yasinze okufrontinga ba member of parliament abasinga abasiraamu muli bayitirivu nimwe mwenna bashamimu malende bakawalya basegirinya simanya baani mwenna be munaatuuka eyo mu parliament ne mu wallahi ne mukola ebirala wallahi mujja kubeera mulidde museeka Muzata olukwe Okitegera nechune if you know the way forward is we need to petition the case singa kati mwe bya member of parliament mwe abayiseemu singa kati okulonda kuwedde tugenda kubeera nga tusigazaayo ennaku endala entono ennyo bbiri mwenna mwekolemu omulimu mugende mwenna nga be mwawangula mwenna mwemanyi mwenna nga be mwawangula mugende mubeerere nga mufrontinga omusango guno nemwe ba member of parliament mwenna muli mu jubilation nemwe erabidde people power eno gye yava Segirinya muganda wange nga tonnabaako kuva ku one station to another eggulo muganda wange Lumbuye yakuwoninze gwe buli omu akuyita gwe oyagala kukola ki Segirinya ate kati leve eri wagivuddemu kati oli member okiikirira bantu tokyali Mr. Update okiikirira bantu Shamimu Malende okiikirira bakyala ba mu Kampala bandi badde baleeta Stella Nyanzi naye obwesigwa baabukoze eki mwanyinaze Nabira ebintu biganye abasajja bakubbye ababbi Nabira obadde n'ababbi ba graduate in fact abalina PhD mbubbi kubanga Lukwaga gundi Latifu abaddemu Nsereko Muhammadi abaddemu Alani Sewanyana abaddemu Semujunganda abaddemu so obadde toyina way forward ate njagala okugamba Nabira akaluluka nakobwa meya Lukwago nga be mumanyi nti akolera Salimu Sale omanya abantu abasinga temujja kutegeera era temulitegeera babadde tebayinza kukwata Kampala nti bagikwase Nabira tekisoboka babadde baagala for the first time babadde bakulaze nnyo nti nno oba mwenna muvuddeyo ne mugamba mbu Nabira Naggayi yagikwatako therefore tadeservinga kukola ki Bobi Wine we yali ekoboko yakwata Dr. Ayume owa NRM n'amukola ki Okitegera so ebebe na bigenze naye njagala okubagamba mmwe ba member of parliament abalondeddwa ku bannupu mbalaba temuseguka abaana bali mu makomera banubyanili bali mu makomera Mathias Mpuuga oli ludda wa Honalebo Mathias Mpuuga bana abaana babakwata in fact go wawona otya Mathias Mpuuga wawona otya go obutakukwata kubanga abaana abali ekalangala nawe wali kukiziga ekalangala gwe lwaki tebakukwata kubanga omuntu eyawonawo Bobi Wine ye yakola ki niyo Honalebo Mathias Mpuuga abaana bano bonna babakutte babakoze eki tofaayo toyina kyoli kiki ekigenda maaso
bannange njagala obagamba temusuubira nti mwe musuubira okubeera abakulu. Honorable Nambooze ebigambo bye wayogedde eggulo ku Barometer. Nze Nambooze okuva lwe wavaayo wano. Nambooze jjukira nze nakuliko ng'oli mu Amerika. Okusooka Nambooze bwe walinnya ennyonyi ng'ova mujjukire muddeyo mulabe Nambooze bwe yalinnya ennyonyi ng'ava e Uganda okujja mu Amerika. Yalinnya amadaala g'ennyonyi nga talina muggo. Nambooze bwe yatuuka mu Amerika ng'ayagala abaana bamuzannyirewo ddiiru n'alinnya wheelchair. Bwe watuuka mu Amerika Nambooze jjukira tetwerabira. Wagamba nti Kyagulanyi alina petrol station ewaabwe. Naye kati Nambooze bw'ovaayo ate kati n'otandika okukyusa olulimi olw'okuba baakulonze okomewo. Nambooze, please, you are playing a wrong gundi. Bannange Kyagulanyi gyali njagala okubagamba buyinza okkeera ku makya nga ffe tuvudde mu eno temumanyi bye tukola mu diaspora. Kyagulanyi waali awo muyinza okkeera ku makya nga ffe tumurescuinze. Aisha Kabanda omuntu akubira essimu toyagala gikwata. Mwanga Kivumbi oba gwe wafiirawa oba baakuziikawa. Allahu yalamu. Seungu oba wafiirawa Allahu yalamu. Allah yamanyi gye wafiira. Ne bantu mwenga muli babi nnyo. Kasule Steven kankuwandika erinnya lyo wano. Bwe nvaako wano njagala kwengeejinga one on one. Kasule Steven kamala okuwandiika erinnya lyo lino. Yeah. Ngenda kujjirako mu inbox. Yes, Kasule Steven nkulabye wano ombuuzizza. So, abantu be Uganda bemba mu failings okurescuinga Bobi Wine. Ffe tugenda kukozesa international bodies tumurescuing. Kubanga mbadde temumanyi kyalya, temumanyi kyanywa, temumanyi baana be baatuuka batya, temumanyi baana be gye bali. Ffe abaana be ffe tubali in control. Ffe abantu abali mu diaspora. So therefore we are going to use this diaspora connection okubeera nga tu rescuinga Kyagulanyi. Kubanga mu abe Uganda the only thing you are interested in, muli interested in mbintu ebi. Bw'obeera ng'oli mukazi, oli interested in money and to be jiggy na kukulya kiwojjolo. Bw'obeera omusajja nga Nsereko, bw'obeera omusajja nga Alan Sewanyana, oyagala ssente na kiwojjolo. Those are the two things. Abantu be Uganda abasinga muli so corrupt. Chovola banga nabagamba nti singa tunafiirwa Bobi Wine ono. Bobi Wine ne zaake chovola banga Museveni yeye yagala this time abeerenga eliminatinga. Bobi Wine ne zaake bave mu picture. Olabe. Osegera. Kanso Katana, you don't need to go and talk to Bobi Wine. Go and submit the papers. You don't need to go to Bobi Wine. You don't need Bobi Wine's authorization. You, Council Mary, you don't need Bobi Wine's authorization. Muchimanyi. Ate namwe abava wana abablaminga simanya mu blaminga ani chairman Nyanzi mu blaminga simanya yawe mukola ki bannange njagala okubagamba Museveni ya masteringa nti ekintu kyokka kyasobola okwatako ensi yonna naye mukwatako ye Bobi Wine. So, gwe bw'oba osuubira nti chairman Nyanzi agenda kwekaalakaala agenda alumba abapoliisi bali ayingireyo bamukuba amasasi aveewo. That's not what we want. Okitegera? So bannange Museveni yatuula n'atuula wansi. Nabagambye n'amasteringa, what am I going to do? Mbagambye Museveni yagambye yalese authorization n'agamba nti muyina okugetinga Bobi Wine out of the picture
ne Zaake out of the picture. Those two. Abasigadde mugenda kulaba bagenda kwekomba bwekombi mannyo. Era kyovola banga bonna bali mu kwekomba bwekombi mannyo. Abasigadde bonna bagenda kwekomba bwekombi mannyo. Bo bali happy because they won. How can you be happy because Shamimu you became a member of parliament? Nga Kyagulanyi akyali ki? Shamimu ku mateeka g'omanyi. Nga bw'osiiba otugamba mbu omanyi amateeka. Up until now nga temunaba ku petitioninga maki? Temunaba ku petitioninga Mugundi. Nga ate Shamimu you know for sure nti muyina ennaku 10. Kanso muwaddanku nnyingi. Ani abadde akumanyi? Kati ofuuse member of parliament. The only thing kyosazeewo mbu ku petitioninga mu high court mbu Bobi Wine. We don't need Bobi Wine. Tumanyi Bobi Wine waali. Omuntu amukwatako tulumba Museveni. The only thing is we need to cry for our win. Kyetwetaaga win yaffe, twagala okupetitioninga win yaffe. Naye tetugenda kukutunula butunuzi bwetu tutyo. Mutubuzaabuza bwe mmate mubisobole. Tuhayaringe international lawyer. From diaspora to hiring an international lawyer. Mbu omanya makoti ga Museveni yakuli ya this time lwe mulaba nti Museveni bulinako temukimanyi nti no Museveni abajaji babe. Museveni lwe munamanya nti na makoti ge mabi omwe muba mwaga omusango temuli interested in. That's when you know nti Museveni ngabe mwalopo ogwa Kibalama ogwa Nuupu gwo bwe mwagusinga mwakuba haleluya mufuuse ne ba member of parliament kati. Lwaki temuvaayo ne mufiring omusango? That is the question we are asking you. Always try and fail, but never try to fail. Lwaki temuvaayo ne mufiring omusango ne tumanya nti mwagufirinze mwasanze court nsibe. Nekyo ne tukimanya. Naye Museveni alinze ennaku 10 ziggweko, ennaku 10 bwe zinaggwako nga ye bajja bamulayiza. Ate be bajja nga bamulayizizza nga temwafiringa musango guno. Amateeka kagamba mukwatibwa ne mutwalibwa mu treason. Naye ne munakola mutya? Museveni tujja kumujjako. Ne bwe gunaba this was a first attempt. Kubanga tulese history mu Uganda. Ekibiina eky'emyezi 2 kirese history mu Uganda. Ne wankubadde ba member of parliament abasinga mwenna muli banyampi. Omwana yabeesiga mwe ba Alan Sewanyana, mwe ba Nambooze, mwe ba Seggona, mwe ba Aisha Kabanda nga mumaze okuva mu NRM. Ne tubeesiga ne tubakwata ne tubawa kaadi zaffe. Honorable Segirinya jukira bwadduka mu FDC gwe kyakuddusayo nga Besigye aganya okurecognizinga. Naye kati oliyo very very excited olw'okuba ofu naye oyinza n'obutalayira. Okitegera muveeyo. Tulina ba member of parliament 5 actually tuli ba member of parliament 6. Bwe mukeera kumacha ne mukola WhatsApp group, you don't need to compile. Mukole WhatsApp group. Naye wallahi Bukyanga Hildaman yawangula. Nejali tewali amanyi. Bukyanga Hildaman yawangula. Kati alaba nti nno yakoze eki. Okay. So, nzo omulimu gwange njogedde. On behalf of my president, on behalf of my fellow Ugandans, kati mwe mba musazeewo egyo emyaka 5, ate emyaka 5 tegiri wala. Emyaka 5 tegiri wala. Emyaka 5 gigenda kuggwako, wallahi gigenda okudduka emisinde. Museveni yakatufugira emyaka 40. Naye kati alaba
alaba to be out of Uganda nga siye president for one day alaba nga siye Museveni naye njagala obagamba nammwe bwe balonze ne mugaana okufiirufiiringa terms and conditions zammwe ne mugaana okufiirufiiringa ebigendererwa byaffe kubanga Bobby yabadde ayogera lunye mu campaigns n'abagamba nti ye mukozi w'abantu nemwe nnyabo kati mwefuula baakabi imagine omuntu akubira bukubizi simu n'ogaana ogikwata Shamim Malele n'akakuweereza oba message za mirundi emeka kuyagala kwefuula nti oli busy nnyo lwaki temuvaayo ne mupetitioning omusango guno Bobby Wine abadde akyogera lunye nti ye mukozi w'abantu Bobby Wine bwe tumuweereza message Bobby Wine bwe mukubira essimu akuddamu talinga mwabeepanga n'obusimu bwe mulina bufu ne kati mulabye nti nno gundi zammwe zonna amagundi gammwe gonna amabanja ge mwagira gonna bagenda kubagasasula kati mu imagininga golofa mu imagininga deals za mu parliament ffe temukyatufaako omuntu wa Uganda akulonze temukyabafaako olaba results tuzirina Museveni emiliyoni 5 zagamba Bobby Wine yafuna miliyoni 8 okusinzira ku you vote miliyoni ezo 8 kanso wa Mary kanso muwadanku nyingi kanso Segona mwe muri supposed okubeera nga mu presentinga mu court kubanga kiri authentic obululu bwe Kalamoja tebabubala obululu bwe Nansana tebabu amini bwe Wakiso tebabubala obululu bwe Kampala tebabubala bantu mmwe temutukoze kibi nnyo era bantu mmwe njagala okubagamba tugenda kubakwata omukadde akwasiza ku mmere ye omukadde akwasiza ku mmere ye mapu media yo gyali ekapeeke wa gundi gye bamukuba emiggo omusajja wattu gyali kukisiza ku oxygen amazima ga Katonda mu ggulu bino byonna Allah agenda kubakwatako mujja kubeera mu mmotoka ezo mubeerenga kino kinne basimanya nabasa ekyali kigundi ekyatulyamu olukwe ekyali kiva mu ankole ezo emmotoka ezo Museveni zagenda okubaweza parliament wallahi ze zigenda okubatuga amazima ga Katonda mu ggulu tugenda kubasabiranga edduwa naye mugenda kulaba Alani Sewanyana Namboze Seungu kiki ekibaganye mutudde ku ki mulina lubuto muli ku ki obulima wabubazitoowerera kiki mukukuta ki abantu b'ejjinja abantu beeyo mu Eastern Uganda bali mu kukaaba Museveni yababba akalulu kubanga ya making sure nabagamba wano nti Museveni kyagenda okukola agenda okuleeta bano ba member of parliament ab'omu Buganda kubanga abamanyi mu Abaganda muina urban excitement wallahi bwana baleeta mwenna mu parliament mugenda nakwerabira abo bonna ba MP nup MP mugenda kubalaba mugenda kubagambanga nga tebabafanako Honorable Lutamaguzi oli luddawa wano wali mulwadde ng'okaaba wana amagundi naye okimanyi nti abantu ba Nupu be bakulo okimanyi nti abantu ba Nupu be bakola ki abantu ba people power be bakulonda nze binnemye bannange binnemye nemmaliriza nga mbagamba nti ffe mu diaspora tugenda tutaddewo akakiiko kaffe tugenda kubeera nga tukwasaganya ebintu bino ne bwe ginaabeera myaka emeka byonna bye mbadde mutusaba nga mujja mu inbox zaffe nga mutusaba ssente nga mutusaba buli kimu wallahi tubabeereddewo
okutuuka people power wetuuse. Ashirafu okumukuba essasi up until now musajja watu okufuna brain damage. Ashirafu okuva mu ddwaliro gyali okugenda okubeera nga alonda Kyagulanyi. Teyakikola lwakuba ayagala. Naye mmwe mutuuse. Muganya okuvaako kye mukola. Wano NRM wetwagala okubeera ng'ebawulira tubanenya. Twabalonda tubamanyi. Tolowooza nti gwe Muwanga Kivumbi abantu be Butambala okkulonda baali tekubakumanyi. Hildaman tolowooza nti abantu be Mawokoto okkulonda baali tebakumanyi. Twali tubamanyi bulungi nnyo. Ono omusajja wani ono simanyi ono omusajja omukadde ono w'e Masaka. Ono omusajja w'e Masaka ono goba eyali mu DP. Mwena twali tubamanyi bulungi nnyo. Ne wallahi we mba musazeewo okutulyamu olukwe. Mugaana okufayiringa omusango guno. Bannange nze nzanye rolo yange. Museveni ne bwana akeera enkya nanzita. Nze nzanye paati yange. Nze nfuuse nga Kyagulanyi. Nze nzanye rolo yange. Kyagulanyi kati tasobola kutambula luno olunaku lwamaze enegenda kubeera wiki namba. Ngali under house arrest. Name moving from one place to another. You don't need to go to Kyagulanyi. Do what Kyagulanyi stood for. Ostegera. Do what Kyagulanyi stood for. Nenjagala okubakakasa. Within a few days, Kyagulanyi oyo agenda kubeera rescued. Ne wallahi mugenda kulaba. Fetu amazo balonda ne mugenda kulaba. Ate njagala okubagamba mwenna ba member of parliament ba NUP. Mwenna definitely muina terms and conditions. Muina ogendera ku conditions zaffe. Temujja kuvaawo wano mwerete bwe tumunabeera nga bwe munatuuka eyo mu parliament ne mwekoze ebyekisiru wallahi tujja ba recalling over. Tubajja ba suspending. Mugende wallahi twabalonda tubamanyi. Aisha Kabanda twakulonda tukumanyi. Empisa zozo zonna ziwalina mu NRM twakulonda tukumanyi. Tolowooza nti tetukumanyi. Gwe Sseewungu naawe twakulonda tukumanyi. Temulowooza nti no Bobi Wine omanyiye muntu eye kyovola baya akugamba nti ali afraid nnyo olw'abakwano be. Bobi Wine yeesiga balamu than gwe Aisha Kabanda. Kubanga ever since inshallah Allah ajja kubakwatako. Nenjagala obbagamba twatandika ekintu kino. Tumusjukire nti tubadde tutandika butandisi. Mujjukire guno, this is the first match. Twakava ngabo wano mwemanyo mipiira gya wana abamanyi ebempanye Bungereza. Nga bamanyi ne bakupromotinga ku mu Premier League. Bwozannyo omupiira ogusooka. Olwana nnyo okubeera ng'osigala mu league. Naffe tulwanye nnyo. This is what we expected. Era temulowooza nti tetwaba wa kaadi zaffe nga tubamanyi. Twaba wa kaadi zaffe mwenna nga tubamanyi. Naye njagala obbagamba. Njagala obbagamba NUP eno tejja kuvaawo. Ne Kyagulanyi oyo tajja kuvaawo. Naye wallahi Kyagulanyi kaakomawo kano. Kyagulanyi kaakomawo kano mmwe mwenna ababadde bamutambulira okumpi nga mumunyampira. Mugenda kulaba. Kyagulanyi kaakomawo kano. Mugenda kulaba. Nsigadde ndiko Jjo omugezi.